Abaana abawala abasalawo obutategeera tugenda kuvangayo tuboogerengako. Mugenda kufuuka ekyokulabirako eri abalala. Gwe Kadama munnanga ndaba yenze namuli Doreni njagala kuwa kulabula. Teweteeka mu tageti ya kufa. Togoberera Kadama kyakula nawe okikole. Manye nnaku eyakujja ekyannamukaaka. Manye nnaku eyakujja ennakawuka. Teweteeka mu tageti muganda wange ojja kumaliriza oli mu kkomera. Teweeretera bizibu. Lwaki olowooza nti bano abantu osobola obategeera? Lwaki olowooza nti basobola okutegeera ng'obasanze bukulu? Ng'osobola okera ku makya n'ofuna omusajja ne mwawukana ng'ate mumaze naye ebbanga? Lwaki olowooza nti bano abantu basobola okutegeera okusinga abantu bo? Kale bw'oba ogenda kukola ekintu, saasira famire yo. Omwana omuwala ono yakutte essimu n'atandika okwetega. N'agenda mu kiyungu n'alinnya waggulu ku sink. Natandika okukola vidiyo ng'ali eyo waggulu. Senga wabaawo ekimutuukako. Alivaayo n'agamba nti nalinnya waggulu ku kiyungu ky'abandi. Alivaayo n'abyogera. Olaba bano abantu bakwenyinyala bwennyazi ng'akutunuulidde naye ate olwo olinnye ku kintu ku kiyungu mu kiyungu olinnye waggulu ku kisinka ekyo. Otandika okukolerayo vidiyo. Lwaki mwereetera okufa? Bw'oba ng'ogenda kukola ekintu saasira famire yo kale at least. Bw'oba tolina Katonda nga wajja ku kyeyo, saba Katonda oyo ow'ekisa akulungamyenga mu buli kimu. Musembeze ku mutima gwo. Lwaki tosaasira famire yo Kadama gwe? Lwaki tosaasira famire yo? Kati mulabe ono omuwala. Yakola vidiyo ng'ali ku madaala ng'empale eri wansi. Oyo tali mu tageti. Ananenyani nga bamukutte mu nnyumba. Ananenyani nga bamufosinze omukwano. Lwaki abantu temumanya nnaku yammwe mazima ddala? Lwaki weerabira mangu Kadama? Lwaki weerabira nti n'ewammwe tewaaliyo masannyalaze? Lwaki weerabira nti tolabanga ku bintu bino tobirabangako? Lwaki weerabira muganda wange? Lwaki weerabira? Oyagala kuddayo ng'oli mu keesi? Oyagala kuddayo ng'oli mufu? Kadama, kiki munnange? Waba kigwa tategeererako ddala takozesa ku bwongo obwo. Kiki ekikuganya okutegeera Kadama? Kiki ekikulemesezza okutegeera? Oli mupya wakajja mu kiyumba. Tomanyi nti oba wano waliwo kamera oba tewaliwo kamera. Naye oli mu nnyumba y'abandi, weekuba ebifaananyi, weekola buli kintu kya kisiru kyonna. Bwe bakukwata ne bakutwala mu kkomera n'omalayo emyaka n'emyaka olina ennyaani.